Time Marcelo gets out of position. Varane just a little bit late, dives in, but just great awareness, great technique from Vasquez. A brilliant finish. Timu ya Real Madrid evudde mabega newangula Sevilla ku goolo 3-2 mu mpiira gw'ekikopo kya Super Cup ogusambiddwa ekiro ekikeesezza olwaleero. Madrid yeesoose okulembera omuzannyo ng'eyita musambi waayo Marco Asensio mu ddakiika eya 21. And he's going to play this season, no question. He's earned it playing tonight, and that's a stunner of a goal. Oluvannyuma Sevilla efunye goolo y'ekyenkanyi mu ddakiika eya 41 okuva mu musambi Franco Vasquez. Sevilla yongedde okulaga eryanyi bwefunye goolo mu ddakiika y'e72 ng'ebadde akusimula penalty olw'ekisobe ekikoleddwa kapiteeni wa Real Madrid Sergio Ramos era nga goolo eteebeddwa omusambi Konampliako. Just waits long enough. A real slow penalty into the corner. But he does enough. Kino kitadde Sevilla ku ntikko y'omuzannyo oba oliawo nga balowooza nti bandisukira mu kikopo kino ekya Super Cup. Wabula mu busikondo obusembeyo mu extra time omusambi Dani Caviaro akutudde Sevilla bw'ateebedde Madrid goal emaze egobye mu kibya. Ttiimu ya Real Madrid eyingidde omupiira guno nga terina abasambi baayo ab'olulango okuli Cristiano Ronaldo ng'onakyalina obuvune Gareth Bale ne Toni Kroos. Ku lwa Kingdom TV amalindirira g'ebyemizannyo nze Brian Katende. Defending. Carvajal lays it forward. Lucas Vasquez, and it's going to be an equaliser. It's him again. Sergio Ramos is going to take this to extra time. This is Kingdom TV.